Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oli otyo mugole? Alhamdulillah ndi bulungi bambo otya. Embeera eri etya? Embeera simbi okutwaliza wano. Mpo twagiyita mu bulungi. So twategekera mbaga. So far everything is okay, alhamdulillah. Okay, mbaga yaddi oje mwetegekera? Mbaga yanga 18 December. Okay. Okwanjula kwali kutya ko? Okwanjula kwali kulungi. It's much a long point, so whatever I can mean, I'm going to call a girl. Church was saying a duke of the color quite called a singer to me. Second, you're a band. Okay. Boba, I have a mom called Guagua Mosaic and Lameka. Kubama to service. Gain a better girl to Guanga, come Guanga. Umkolo to Guar in a budget. Guanga bought to Muridanze in the band to my band to 75. Natuka ku ground ku venue. Now almost 250 people. Aba kuele kende. Aba na jana bo. Ata baliba nize wabuye duwa masibala. So tutoa ina chakora. Kwa buli omu yali muagizi wa fe atenga tuwa galiza. Netu ingira almost 500-700. Ebi intu wabala wale ebi intu ebi hako zesewa. Ebi hatu alivee mgo yebuli chimo mkolo paka kubwa. Wabala wala mwako sayo bumilioni yao ngabu meka. Mukolo gwali mu sente naye nga bwe nkunyonyodde nti sente si kyekikulu ekikulu onyumiddwa ebibubirwa bwe bituukiridde nga bw'obyagala kye kyali kisinga obukulu omukyala wange namusanyusa ate kye nali nsinga okukola. Okay, bw'otunuulira omukolo ogwo n'okusinziira engeri gye mwali mwatugamba mulanga kye mwatusuubiza kye mwajjayo. Okusinziira nga bwe twali tukyagala kyekyo koze kyendabe kyabuzaabuzaamu abantu gawuni naye ate gawuni obviously bayambaka. Gauni ya solar panel, wa mchama. Okay, yambaga? Yambaga. Akram. Ogenda jijawo? Ya Ever Texas. Ni ya tuko rade weli. Sibu chari ya gama ngena jijawo. Okay. Kwa weli kati. Okay, engwe yezu ze wa yambala kumukolo na umgoe ze yambala mwa zijawo? Engwe tuwa zijawo mkolo GK Fashions ya tuwa maza. Jibu ya tuwa maza. Ya kolo kwa maza wa groomsmen. Nafalagola masaji. Kwa uli akunti mge na zijabu, ni chwe chatu ukawo. Eza haja tizava uwe, msio zafi. Akafana nyike bata mza ku social media wakalaba. Kari kati ya mpozi? Walio ya amba de Ebyambalo vya Eby'Omukolo. Hengo ufana na munga lije tategera, uwa alio nyize nyo, alio kambu wade nyo. Neda natunulira abantu, bantu ma abantu 70. Kati natunulira abantu nga nina abantu 2005 ate nga nina abantu like 200 abanindiridde ningamba bano bonna mbatwala uwa mazima ddala kati bye mukube nali neewuunya naye ne ngamba ebyo byonna byengera bya Mungu alhamdulillah kasita abantu baffe batwagaliza tebazze mu bubi so neyajja okusonga teyasonga ndowooza. Kyogamba akafaananyi ako baakakubamu eyo mu momenti baakankuba ne mu momenti eyo nga ntunulidde abantu bwenti ne ngamba Subhanallah. Bano bonna era kkulu ne mukula na mugamba ki ekiri wano tokimanyi. Mwangambye abantu nsanvu naye nina abantu almost 4. Ndiye kati kyeyanziramu kye kyampa ki? Kulabanga natunulanga sibitegeera. Okay. Abantu abambagambye ngoye ze wayambala zaali za layisi nnyo. Abantu baani nagambye bannayuganda tebamanyi bintu bya bbeeyi. Buli ayogera mwavu. Byogera mwavu olugoye lwali mu sente mmeka eyo nanga bwe yali anti kati okusinziira kuba kati wala nze ng'omugole nambala almost nga 15. Okay. Ekiraba kati twajjukira kwaliko bagroomsmani ate nga bonna nze nabwe mbambaziza so oba olina okumanya ebintu ebisinga nti jjukira ffe twali tukola kinyumaana kyetwagala nti kino kyekikusanyusa gena nature alhamdulillah wachitini wachinene so nawe mba nayambala olugoye lwa mitwala ebiri to me it was okay and to my wife it was fine. Okay. Known to others. Okay. Kakati wali watch change che twabala bade mwekubide mwe bifana ne bakomya we kyo mugenzi she inu muzata ekyo inza kyogera kuti sagala nyo kogera ku bintu biri mugenzi naye nga chenyizo kugama nti chenja olu chenala bawo ndio mukazi yali yomu nengo ezali zanjawo nengo mchala yali yomu just nengo ezali zanjawo. Okay. Sende zaba imbi zabu la chichi
anze hajati na yachinye nyole chintu echo. Tuino omukolo gwe tuwaliko jebali batu yiseko. Ni omukolo gwe omuyimbi yaliko. Sijia kumoga lalini. Walika baimi nga babidi. Ya batu wala show na dalo muyimbi omu ya tuwala show. Ba outshininga. Okusingo omugole. Oshitegeera era omugolo omuyimbi olalinganga omuyimbi olwamala okuyimba abantu nga batamwenda bakolaki nebagenda nga balinganga baluza ekintu ekitwala okay. So kati it was my wife's day buli kimu okiraba kuye it was okay nze I enjoyed so much kati kyogamba omuyimbi yali asobola oku outshininga Dr. Cool nawe omuyimbi munaasigala muyimbi obasentezemuyimbi wagwanga sikya sente kati gwe mukolo nga bwewagula bwewaza gubalira musana namika kawumbi kati otu oba ayagala kubala omuyimbi wa miliyoni ebbiri mbulira sevo miliyoni ebbiri wa miliyoni satu kisoboka obuzi butabali bwa sente okay kakati wemutabadde oba mubaddewo emikolo waliwo egyabaddewo ku weekend mwagitegeerako emikolo egyabaddewo ku weekend waliwo okutekako omusika wa Sheinu omuzaata waliyo nedduwe yaliyo ku Sande mwagimanyako emikolo emikolo egyo gyali gyekiri nti gyali gya saagana kwogera ku bya mikolo egyo kubanga mwalimu ebyesittaza mu mikolo egyo tosobola kukwata mwana omusajja yali akulira ddaawa mu ggwanga n'omwambaza wendogo ekyo baasudde akakabonero baakasudde kitegeera so ebisigadde n'ebigendwa byano ebibanga byabadde byerufu ekyo kyolole kyalaze obutali bwerufu eriyensi mpozi nawuliddeko seeka omu agamba mbu nsula wa mugenzi mbu bakuwasiza mu nyumba y'omugenzi kati seeka oyo simanyi na byayogera gyabijja kubanga naye abasajja bekibamenya butakola bayina okumanya ziri irimu ze baabuulirira nga zaggwayo ezo zaavaayo eyo tetukyaliyo okitegeera kati nze ndi muvubuka ntambula nengenda nenekolera singa nalinga bo singa baatuula dda mu maka ga mukwano gwabwe nga baatuula actually kyekyali ekigendererwa kyabwe baali baagala kusigala mayumba baali baagala kusigala wa Kuruthum kuba namuwulidde agamba simanya shey simanya yali mugazi simanya yalina enyumba yali yange enyumba mulimu omwana wa mukwano gwabwe oba sheyi waabwe sheyi waffe kituufu naye bo bakitwala nti waabwe ki kye baali bafuddeyo ku byonna okutunuulira nti omwana wa mukwano gwabwe afunye riziki eno oba ogye tebamubala tebamufaako baatunuulira byanfuna biki ebitaakusanyusa ebyakolebwa ku mikolo egyo ebigambo ebyayogerwa ebigambo ebyayogera tebyali birungi byali tebirina kuva mu musajja oyo kitegedde byali tebirina kuva mu mukulu oyo kuba yali amanyi nnyo omugenzi so okumanya omuntu tokifuula kamanyiro osooka n'omanya nti nno mukwano gwange ono yava ku nsi alese ekyemabega bw'oba oli muzaŋŋanda kikyalese emabega nkoza ntya okukiyungayunga okitegeera kati bo baasinga kutunuulira byanfuna okusinga muleko yali asigaddewo ne namwandu bo ne batunuulira ebyaki ebyenfuna kati mazima ddala omukazi ng'asigadde mu nnyumba ye n'omwana okikwatirako wa nga ggwe atalina maka kati seeka bw'ayogerango era nsaasira mukazi wo era mukyala we bw'oba ondaba weesiba ebbiri ddeyo omubuuze mwami nze nnyimiridde ntya kuba olaba olumiri lw'amaka agatali gago okitegeera olaba olumiri lw'amaka agatali gago kati olwagago Akram baabayita ku mikolo egyo ku mikolo tebaatuyita kubanga simanyi bw'oyinza tegeka mukolo omukyalo oyo yali bulamu bwa seeka kati otegeka otya omukolo nga tomuyise bagamba abantu baatuukirira bekikwatako ate ffe twalowooza bekikwatako ye Kuruthum anti nkugambye ekyo bakiyisawo obuyisa ku mpewo Kuruthum yenze essaawa zino era nandibadde mbagamba nti baatuyita okitegeera era bwe bandituyise twandize ne tubeerawo ne tusonga nemusonga lwaki mwandisonze obeerawo n'osonga kubanga okisooka oso otuukiriza nti bakuyisa n'ojja naye tebaatuyita kiraba
na uridda agamba nti omwana olumbe bali ndo omwana akola ki akomewo kugakulu yandirinzo omwana emyaka emeka bandi badde basokane bebuza nti idde bela ya banga ki ushitegera baba wanga nsonga bazesigamiza ku busilamu basilamu bakimanya idda sebo seke bay emala banga ki era go obuyinza obujja obugamu mukyala nti yandirinze omwana nabasoka kwa bya imagine mbo kwa byolumbe ne muli okamufumbi ngachiva mukuru wa dawa ngachiva mukuru wa dawa mbo ku okwa byolumbe subhanallah astaghfirullah omukuru wa dawa yayogedde na gamba lwachi olumbe ra omukuru gwa bado before olumbe nti wone bakamawe bamuyisa na bamugamba je wayogedde bubu kubanga mbo silamu tutuina mulumbe tutwa byolumbe kichimanyikidwa bulumbe seka mzara tayandi funye musika omusika bamuteka ko eddi tetwamanya tubulire omusika bamuteka ko ani amuteka naye ngabo manyi nti omuntu aba muntu wa muntu ani amuteka ko oli mukyala we bano bonna kubonna tekuli ya wangalanga na seka yali mukwano gwabwe naye nga tiyabeti ya sura ngana bamu tebamanyanga na seka kikyalide kitegera tebamanchi yaitanga mu na family ye so boba juliza bagamba seka nebo yali nga chali mulamu yagamba nga mujadi sozi ye musikawo yagamba ani yagamba gamba ngambo ne dami lyala amujadi sozi batuwe dalili bajirete ragatu no amujadi sozi atera teri akiganya bobanga chikoleddo kuba ne mwana wa mugezi ne bano baleme kwata kulembeza chintu kutula oluganda kwabo ilo soso waza oluganda bolumenye tembu silamu cha makuru nyo kuyunga oluganda bantu no bagamba mbo ine buba wa muganyo genda sobola mugana genda si sobola na ye ngabwe nkunyengede chindo chabade mufuta na ulide be kwa santi batu yise futa babyo nyembo mbamanyi Akram kalebu la asibya nkugambi chino nchogera on camera njagala bamanyi ndi mbamanyi mbuna